Nebaza Mukama mpadde ekisa ekiyimirira. Manyi nga naawe okyayimiridde mu linnya lya Yesu. Era mmanyi ng'ennaku z'omwezi lumu Desemba tugenda kumalako ekisiibo kino mu maanyi, ng'ate tuwangudde, ng'ate tukutte ku bisuubizo byaffe, nga tweteeseteese ku lw'okujja kwa Mukama waffe Yesu mu bulamu bwaffe. Abadde tannayingira mu kusiiba, tandika leero lw'otegedde, yimirira wamu n'abooluganda mu kiseera kino nga tunoonya Katonda. Era njagala n'okubajjukiza, gwe kalango, nze kalango, 31 December tugenda kubeera wano. Gamba owooluganda, gamba mukwano gwo, gamba mulirwana, mugambe nti nga 31 December tugenda sula ku Ddembe Christian Center e Kasozi, tugenda kubeerawo mu maanyi. Jjukiza munno gw'olaba nga tanneeteekerateekera lunaku olwo, mugambe nti aa, nga 31 Desemba tusula ku ddembe. Aleluya. Kati tugende ku kigambo kyaffe eky'olunaku, okuteekerateekera Mukama ekifo mu bulamu bwaffe. Tuli mu Malaki 3 okutandikirawo. Ntuma omubaka wange, laba ntuma omubaka wange, naye alirongoosa ekkubo mu maaso gange. Era Mukama gwe munoonya alijja mu yeekaalu ye nga tebamanyiridde, n'omubaka ow'endagaano gwe musanyukira, laba ajja, bw'ayogera Mukama ow'eggye. Haleluya. Omwezi guno tuli mu kuteekateeka kifo. Waliwo ajja, laba ntuma omubaka wange. Haleluya. Waliwo ekijja gye tuli ekituteekateeka. Tuli mu kulaba ebimu ku bintu ebituteekateeka ebigenda okutuyamba okweteekateeka obulungi. Omubaka agenda okutuuka ebyaddala nga tusaanidde. Haleluya. Kati leero tugenda kulaba ku ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda gwe mutwe gwa leero. Emu ku ngeri gye tusobola okuwuliziganyamu ne Katonda amangu kwe kuwulira ekigambo kya Katonda. Haleluya. Ne tukisoma ate ne tukyekuuma. Mirundi mingi tumanyi okukiwulira oba ne tukisoma naye ne tukireka awo. Katonda n'okiwulira n'okisoma ate n'okireka awo. Haleluya. Ogenda okulaba nga mu butuufu tekikukoledde kubanga tewakyekuuma, wakireka awo ne bakigoya noga ekyo si kyalo. Haleluya. N'okireka awo n'otakyekuuma, n'okiwulira oluusi ne bakikuwaako n'obubaka oli n'agamba naye Mukama yandaze bw'ati ne bw'ati, n'ogamba nze ebyo sibitegera, lwaki teyayogedde nange, n'okireka awo. Kati emirundi mingi gwe tukiwulira n'osoma Bayibuli n'okireka awo. Aleluya. Ogenda okulaba nga mu butuufu tebikola, nga tekikoledde kubanga wakireka awo, tewakyekuuma. Owooluganda, buli lw'owulira ekigambo kya Katonda oba n'okisoma oba n'oloota oba ne bakuwa obubaka, manya Mukama y'aba akusindikidde. Teri mubaka asinga oyo. Ekigambo kya Katonda kiba kizze, naawe w'okiwulira kyekuume, kisabiremu. Manya kirimu amaanyi agasobola okutuusa ku buwanguzi.